Balamusiza banyawo ne basebo amannya akalanda Bruce nga nsinziira ku Good Leisure Farm, Good Incubation Center nga tusangibwa na Jera Wakiso. Wano tugenda kubanga tulaba topic ebbiri, okutambuza ennyama nga teyonoonese n'okwewala obubenje ku makubo. So n'olwekyo mpozi okubasunulirako akatono, wansi w'okutambuza ennyama nga teyonoonese tugenda kubanga tutunuulira ensabika yaayo, ngeri ki gy'olina okusabikamu ennyama eyo, ngeri ki gy'olina kugiterekamu, bunyogovu ki bw'olina kugiterekamu, then okwewala obubenje, lwaki olina okwambala helmet, lwaki olina okubeera ne permit. Ebyo tugenda kubanga tubitunuulira. Lwaki olina okwambala engatto ezibika ebigere byo? Waba olina okuvuga endiima, waba olina okuyisiza na ddi? So n'olwekyo ebyo byonna tugenda kubanga tubitunuulira mu slide zaffe zinaaba ziddako. Pozi kinaaba kigaanye oba nga yeetaaga okubuuza ebibuuzo, ennamba zange ziri okwo, so kunkubirako ne tusobola okwatagana ne nkuddamu n'otegeera bulungi kiki ekirina okukolebwa tusobole okutwala ennyama yaffe mu katale eri bakasitoma, tusobole okukola bizinesi etuukiridde n'omutindo, tusobole okufuna gw'okufuna ssente ng'ovudde ku ezo z'ofuna mu kusaabaza bakasitoma. So n'olwekyo njagala tutambule wamu, mwebale nnyo, mwebalire ddala.